Kalama TV. Kadama ayagala tunnyonnyola engeri gye yayitamu mu bizibu bye yayitamu n'engeri gye yasobola okubeera nga abigonjoola. Ng'oyinza okwesanga nga naawe ekintu kyayitamu naawe ky'oyitamu nga amagezi gaakuwa oba engeri gye yakivuunukamu eyinza okubeera ng'ekuyamba. Ebaiko ssebo Mr. Kadama TV, obulamu buli butya? Kansuubira olulungi, weebale otuweereza. Amunnange, nze nzize ku nsonga y'omwana ono. Agamba nti alina amagini, alina ebintu ebimugira, ebimwokya, ate nga Mukama boss we yennyini eyamwokya ejjiiko mu bigere. Alina simanyi ebimutuga, alina simanyi ebimusiiwa omubiri gwonna. Ku byayina, enako ebintu, enako endwadde 3 ez'empiseemu. Kadama TV, ndowooza ojjukira olutalo lwe nalina mu nnyumba, nina ennyumba gye navaamu gye nagamba nti nze nfuluma. Gye banfulumya 210. Ennyumba eyo kuba nali ndabiriramu aseno nsuubire ennyumba eyo gimanyi nagigambako gye nali nkolera. Ennyumba eyo nagifuluma bo bennyini be banjeekera okunfulumya ate nga nali mbakolera bulungi nnyo naye olw'okuba nti bayina okweyagaliza omuwala eyalimu ng'ayagala kunsiyaga abasajja babiri bonna nga banfiirako buli omu agamba ngenda nze nnina omuwasa nze nnina omuwasa lasti nina engamba kanfuluma ennyumba eno kuba nalina tageti yange nga nina akapoloti kange ke nnina okwagala kwe nnina ke njagala okusasula okumalayo era ne mmala nekituukiriza nagenda okufuluma ennyumba eyo nga mmaze okukituukiriza nga mmaze n'okuzimba akayumba kange kuba kye nnali nfa era we namala nenfuluma ennyumba eyo nengamba kanfulume kuba nali ogifunamu akasente kangi kuba nali nfuna akakadde n'omusobyo kati mu kuvaayo bamperekereza endwadde nga 8 nze Mr. Kadama TV kati engwa eddalu kaabula kata ngwa eddalu ejenti wange nanzunza nanzunza n'atwala mu nnyumba eno n'atwala mu eno n'atwala n'eno naye nga buli wengenda banneekaanya endala ennyumba gye nasooka okuyingiramu nga nvuddemu eri enju nakagenda nakakola kati mu nnyumba 3 okuva enavaayo mu gwokubiri na ennyumba eri nagifuluma mu gwakubiri ng'ennaku z'omwezi 2 nakakola mu nnyumba 3 right now gye nasooka okuyingiramu nga nakavaayo ssemaka waamu ate nga Waarabu abweru balina emitima emikyafu nnyo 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 tebalinga bano abaddugavu ssemaka yanneegomberawo nga lumu bwe nakiraba ne njagala okugenda mu nnaku 2 ne ŋŋamba kammaleko wiiki bansasula obusente bwange nfulume era kye nakola ne nzira ku woofiisi ne ŋŋenda mu ndala ennyumba eyo nayo ne banneekaanya ne ngobwa luganda eyo nagobwa luganda naye nga neeno gye nasookeramu era nayo baali bagenda kunneekyangirako naye Mr. Kadama TV kati reginawo nninawo kati gye ndimu kati ngenda giweza mu mwezi gye ŋŋenzemu yakusa gye ndimu yakusatu kati naye baakuba endwadde nga 8 endwadde 3 oyo omuwala z'ayina mbadde nazo mpaka nakati nakatereera nakatereera musimanyi oba natereeredde ddala naye nga nakatereeramukko nze mbadde nnina obuyisa obunfumita mu mubiri mbadde mbundula amazzi nze mbadde nnina ekintu ekintuga ku mutima ekintu nga kintambula ku mutima nekiva ku mutima nekitu nga kyatuula ku mutima kiri naye nasooka kiriira galiki nga kyenzimbiza n'olubuto nasooka ne ndowooza oba nnali bampa obutwa nga ndowooza nti agenti yampa obutwa kati naye nga sayinziza obutwa sizirina nze nga ntuuya n'okufa entuuya empitirivu nze bwe nneebaka entuuya ezinvaamu
nzukuka nga ekitaba kyo obuliri bwonna nga butobye, nzukuka ng'entuuyo zisaze, fulemu yange yonna ey'omubiri nga wenneebaseewo nga wali entuuyo okuva ku mutwe mpaka ku bigere. Nawakitegeera kati oyo omuwala oba omukyala oba ki bw'aba takubidde ofiisi ey'ewaka okumuzzeeka, kuba anyway mulimu Katonda byagera nga ggwe toli wakuddaka. Katonda awalawo byagera nga ggwe oli wakufiira mu mawanga. Katonda mulimu byagera ng'olina okudda eka. Katonda mulimu byagera ng'ojja kusimattuka ekyo ekizibu ky'olimu okole ki? Odde engulu. Naye Mr. Kadama TV, muni twina sala ziri online, sala za online ezo. Sala nnungi nnyo zezinzizizza engulu. Naye nga mbadde ndidde eggaliki ng'agaanye. Kozesezza omunnyo tulaba nti bagutenda naye gwagaana. Oba nkugamba ekindeke kinaye kale eggaliki yali ampeweezezzaako nga sikyalina gaasi oli ng'oluuto terukyazimba. Ng'oluuto lwange terukyazimba. Naye nze Mr. Kadama TV mbadde nkeera nga nnina ebintu nga emimiro gyekutte nga kiri kintu kibadde kituga. Nze nga nsula ebintu bintuga. Kasita onzibirizamu bw'oti oza okukoofa. Oloota kino nakino, gw'oloota abafu, gw'oloota keesi z'abafu, naye ng'oloota ab'ewammwe. Bano abantu babi nnyo, balina amaginni gakujjisaayo kugamba gakulowoozesa nti ab'ewammwe be bakuloga ate nga nedda. Kati mukazi munnange ggwe kye nkugamba essaawa eno Mr. Kadama TV, mukazi munnange oyo kati kamuwa ekikolo n'eddagala, kuba endwadde z'essatu nze mbadde nzirina bazimperekereza. Nze mbadde awo nga nninga zontu, nze nga sitegeera nga n'okukola sikyayagala, emirimu ngyekaanya, naye ate nga sirina mirimu, ng'emirimu sigirina, nga tewali akayumba nga katono, naye nga nneekaanya emirimu. Okitegeera nze ne ejenti n'atuuka n'okunneekaanya ekitabangawo, buli omu n'akukyawa. Kati mukazi munnange muwa amagezi gamu agende ku online, kuliko oba dduwa z'abasiraamu, agende awulirize lukuye ezo okumala ennaku kikyalimu era nga kintambula ne kidda ku mutima ne kidda mu mugongo ne kidda mu kifuba ne kindeega. Ngenda okuwulira ng'ekifuba kyonna kimbabuukirira. Obuntu obubadde bumfumitafumita mu mubiri, omubiri gwonna nze nga gunsiiwa, ne ŋŋamba nze ba Mukama Katonda ki kye nnaba. N'okuba essimu mu bantu bwe bakutaase naye nga tewali akuyamba. N'oba wa ssente bannange munfunire omusawo anaazijanjaba wa, naye edduwa ziri ku online. Edduwa ziri ku online, kuliko n'essaala ez'abalokole zonna kweziri. Buli ddiini erinako ebyayo, naye zikola. Muwagabwa agende bugenzi ku online akakase nti aziteekako buli kadakiika, aziwulirize, aziwa amatu, aziwa obudde, ate aweeyo omutima gwe ku ssaala ezo, ku dduwa ezo. Aweeyo, asseeyo omutima gwe akutereera. Awo bakama be bamanyi ekimuluma, be bakimwambaza. Naddala omukazi, ebiseera ebisinga abasajja tebamanyi bintu bikolobero by'abakazi bye bakola. Ebiseera ebisinga mu bawalabu bano, abasajja tebamanya bikolobero by'abakazi bye batukola. Abakazi balina ebintu byabwe bingi bye batwambaza nga byabadibirira dda, nga bibamazeeko emirembe ne babitwambaza. Oba okitegeera? So
Kyensaba muganda wange oyo yeekwate Katonda. Buli kimu agenda kivuunuka. Embeera egenda ebeera waasi. Empeka ze bamuwaazimire tazigaana. Amagi ne gano gakosa omubiri. Ate ye buli waawulira nti wamuluma. Gaamira panado tagaana mumira. Ebiweke bye bamuwa bimire. Amagi nnyo olina okukozesa edduwa neki n'eddagala ezzungu. Kuba galeka gasimye. Gali we gakuyingira mu mubiri gasensera gasimaasima buli wamu. Olaba gakyusa mutima ne gaguggya mu kifo kyagwo ne gakuteeka mu kifo ekitali kituufu. N'obeera nga toli bulungi. Nze natuuka ekiseera nze nga sissa. Mr. Kadama TV, nze natuuka ekiseera nga sissa bulungi. Nze nga nteekako masiki ng'omukka ngussa nga naye ng'omusika gumbalagala nga nsika empewo embalagala. Ng'atandise okuweekeera. Nga nzisasisa omutima empewo ngambakambake nga neetaaga nakugenda ku okisijeni. Naye Allah wa buyinza. Sikyalina kye mpulira. Ate gye tukomogenda mu bantu abamasetani yakola ensobi. Abantu bano osooka balabirawo wano nga waakajja. Obawaayo omwezi gumu n'obastadinga nga waakajja. N'olaba enneeyisa yaabwe oba basaala oba bayina eddiini oba tebayina. Kugamba birimu engeri nnyingi. Abantu bano mulimu oli nga ye okusaala okukwe atendereza bintu bye. Bwaya mulimu omuntu nga ye kwagamba si byangu. Naye lwakuba munnaye Mukama Katonda yatukulembera mu buli kimu era gw'olina okukulembeza mu buli nsonga. Naye mukazi munnange nsaba yeekwate edduwa eza online eziri ku online zijja muyamba aziwulirize yeekwate edduwa oba bbiri ng'emu ya kiro emu ya misana ajja kuba bulungi. N'essaala gye ziri ez'abalokole asoma ennoveena. Naye nze nasoma novena neegaana okunvumula. Neegaana okunvumula. Nagisoma simanyi oba nagisoma bubi oba. Naye nga nze nasoma novena neegaana okunvumula. Naye nga ekinvumudde zino edduwa ez'oku online. Ez'essaawa omusanvu, ez'essaawa ebbiri, ey'essaawa ennya nze gye nsanga gye nteekako ne ngisuzaako ne neebaka. Kasita amanya nti Wi-Fi weeri netiwaka weeri asuzeeko dduwaze oba essaala ez'abalokole weeziri. Mr. Kadama TV munnange, olaba amaginne gano. Omwana oyo agenze n'agamba nti nze nsaba kufa. Teweesabiranga kufa. Tukkirizanga owakanyanga ejjenne nze sajja kufa. Sifa. Sisobola kufa maloko. Ejjini kasita, ejjini likutto ogonze. Likuttokkiriza. Naye wali gonza nawe n'okkiriza nti ofe. Oyinza obutamalaako. Oshagera. So, mukazi munnange oyo simusabira nze munnange. Simuwagira kwesabira kufa. Takkiriza alina okuwakanya ebintu ebyo. Bakama be babimanyi bye baamukola. Bamanyi buli kimu kye baamukola. Alemereko oba ssekyo atoleko mu nnyumba. Ennyumba agiddukemu agende ku poliisi. Akwate essimu ye. Oba alina ssente adduke mpaka ku poliisi. Abagambye. Kati omukazi yamwokya ejjiiko ng'akigenderedde ng'alina byamwambaza.